Kagama TV kujamate video ya Yvone Nakankaka yegambi wakubela tiyalimu video yeyo ya fudeo na achegana na gamba tabirankumu video yeyo Yobusegu ira yeyo omuntu kubawa kuata bafana gani yeyo foto majita photoshop ira gamba omuntu oyo omuntu msoro kubela nga bafana gana na yesi yeye ali mchifana ni bagamba omuliro gukubulako ogenda wa mulirwana nobera ngo musaba ku muliro gwaina. So Dr. Cephcoh abereddewo nnyo ebbanga ddene nnyo Yvone ono Nakankaka tamuvuddemu ne basalawo bagende wa Dr. Kulthum Muzaata basobola okwogeramu naye mu mbeera eno gye bayitamu naye nga Yvone agamba omuntu ali mu vidiyo eyo si yeye era bye bino ebyabaddeyo ng'abatuuse owa Dr. Kulthum. Please stop blackmailing this girl. I come from a born again family. Okay. Don't use any drug. I don't use any drug. Promise mommy to be no be another young baby again. Go to Mommy, I promise never leave a dog to shop in here. So you can put down with your problem. Gwen ni mami Catherine kusasa mu abamuko ba mami banga benze ngo kwagala mu industry kugama mu muva yo regardless oba Cephcoh oyola si oba akola si e committee li chawo era ne kwetondira na niko ze ko video nga namba ne kwetira nga mu kurso ntancho gele ko ntancho gele ko ne ban nawe na so ba mami sawa konso Nenga kwagala nnyo kwagala nga mami wafwe kwagala mu busilamu kwagala kwagalira ddala so tukwebaza okuba nga otuwulidde not sparing daily to time ogamba bana abaana bange wankubidde ku makya
Nampulia tu uzi nenga mungu sema mikuwasa. Nemba ita wano nemba gamba. Gani muturo? Yase sema. Ani? Yase sema. Ya yogeranga. Rifina yon. Kima wangu yenga. Yase kawadu mtegele. Eee. Yase sema.